Omulundi ogwedde ssebo twayogera ku kasigo aka black seed. Yes. Akasigo aka black seed ne tukogerako bulungi nnyo era abantu abantu wakavaawo ebintu ne bagiika omukugambye akagenda mugende ku mukono abantu banoonya akasigo aka oil ako ne bakatwalya ddala mbungi ne powder wako era mbebaza ku mulundi guno tulese ensigo endala atenga ensigo endala ine kwataganira wamu n'ebiseera bino bitulimu ebyokuzza abaana mu masomero. Yes, ensigo eno bagiyita Chia. Chia, C-H-I-A. Abalala bagenda ne wandika C-H-E-E-R. Yondala ekyo kirala. Kino kiri C-H-I-A. Chia, ke kasigo kalungi ennyo. Kabeera mu black and white. Katono nnyo nno ekimera kyako bw'oba nga okirabyeko tekiwanvuwa kusukka futi bbiri kitundu awo ssatu. Kiba kimpi. Kye mbadde njagala okutegeeza kiba kimpi kiba mu ngeri ya muddo nga bw'onootwala omuddo omulala gwonna naye obusigo bwako bubeera mu husks bubeera mu bisusunku waggulu awo buba butono bwe buti butono nnyo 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 okusinga kale ensigo y'entungo eba nnene kano katono nnyo okusingawo. Ensigo y'entungo eba nnene. Naye kano katono okusinga ensigo ey'entungo. Obusigo obwo bulungi nnyo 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 kubanga bujjuddemu era bufumbekeddemu obujjanjabi obw'ekika ekya waggulu. Era tubukozesa bulungi nnyo okulya ate tubujjamu oyiro. Tujjamu oil, tujjamu kali tumuyite buto, abantu bandyogedde, tujjamu buto oyo. Omulungi ennyo ajjudde obugagga mu bigambo by'ebino bye tugenda okulaba wano wansi wammanga ssebo. Ekimu ku byo ebisingira ddala obukulu by'ebintu ebikwatagana ne omega 3 fatty acids. Bwe twogera ku omega 3 fatty acids twazisomako wano nga zijjudde obujjanjabi obuyitirivu ennyo. Ojjukira nti twazogerako ku bigambo bya hormones, ojjukira nti twazogerako ku bigambo by'obwongo, twazogerako ku bigambo by'omutima, twazogerako ku bigambo kugamba ebirongoosa emibiri gyaffe n'ensusu, enviiri, ebiki byonna byonna bino. Olwekyo omega 3 y'emu kano keka kyekibala ekiyina omega 3 eri plant based. Bwe tubogera ku plant based nti eva mu birime. Waliwo of course omega 3 atera okuva mu asangibwa nnyo mu byennyanja naddala ebyennyanja byebisabasaba ebyo kye tuyita fatty fish. Naye nga ojja kusangamu omega 3 mungi kyakati bw'oba onoonya mu bimera tumusangibwa kuba twagala nnyo ebintu ebiri plant based nga bwe twagamba nti ate amasavu gamugo gaba malungi kakati ojja kusanga nga obirabira ddala mu chia seed mu kasigo kano aka chia seed. N'olwekyo chia seed oil nga tumaze omukola abeeramu fatty acid eno gye tuyita omega 3 ne omega 6 mu bipimo ebituufu ennyo ebirungi ennyo. Alimu antioxidants ndala polyphenols ne carotenoids ate nga mulungi nnyo kubanga alimu zino zitwandise primary metabolites zirimu nga calcium zinc ebintu ntu bwebityo byonna byonna mu ebiri alimu vitamin zino b nungi nnyo. Kakati mbiseera bino ebyokuzza abaana mu masomero tunoonya ebintu ebiyamba abaana obwongo bw'abaana. Emmere esinga gye tuteeka mu bigambo by'obwongo tera nnyo okuva mu bintu bino njagala mubiwulirize wammanga tera okwogiwaza obwango kubanga abaana twagala babe nga babooji era ekitutwazaayo abaana bano bambi basome babeere nga bavaamu bulungi oleme kubeekokkola nti ate bonna esente zange zaaginda naye ate tebyakola ki n'olwekyo kirandwere kirungi nti bw'oba obatwala ate ne bino wammanga nabyo bibawe mu mmere yaabwe babe nga babirya. Twogera ku bulijjo ku nva eza kiragala dark leaf greens ezo ziyamba nnyo buli wonoosanga enva za kiragala
ye mere y'obwongo gye tuliko nno. Eh, zinc kwemba ebintu bine birimu zinc ng'entungo ensujju. Ensujju naddala ate bw'obanga ogenze ku nsigo z'ensujju. Zirise nnyo omwana oyo agenda mu ssomero ojje kuba ng'omuyamba ssebo. Kati buli kintu kyonna ekikulekya B vitamins, B vitamins, B vitamins eziri mu lusula B kuba ziba nnyingi. B1, B2, B bwe zinanga bwezimanyi. Of course, amagi gano malungi nnyo. Omwana teyandigenze ku ssomero nga taliddeyo ku ggi. Kitufu nnyo ali ku ggi. Naye kati bwe tukomawo ku Chia seed oil. Twagala tunuulire n'ebimera ebirala oba tugambe herbs endala eziyamba ku bwongo mwe muli rosemary obwongo obwesera oyogiwala omwana bwebanaye kakaawa kemwalimu wadde kamuwake kano tukayita kakaawa naye ekyo ekyokunywa beverage eteriimu eri caffeine free eya okra otegedde ssebo nolwekyo mu byonna kati njagala tukomewo ku Chia seed oil. Chia seed oil mulungi nnyo mu bigambo ebyo bye njogeddeko ebikwatagana n'okujjanjaba obwongo kubanga alina ekirungo ekyo kya omega 3. Biri mpitiddeyo buyitizi kunnyonnyola obenga omwana kyeyeetaaga naye ka Chia seed oil bwana bw'obanga onoonya obwongo mwana twakikolako wano era twakiraba nti waliwo abazadde abali bagantwa ne tukole tutya abaana okubakuba nti n'omwana asemba mwana ali bubi. Kitumga nti akwese ebintu bisatu. Kwata Chia seed oil, kwata ka okra kafwako, kakawa, n'ekiseera kye nyini nyini, okwate ne rosemary. Muzadde yakomawo ng'agamba nti why? Ebintu omwana byamukolera. Omwana byamukolera. Nga bimukoledde. N'olwekyo njagala nnyo abaluzadde. Nga tuli mu kiseera kino eky'okuzza abaana mu masomero abadde batudde ebbanga eddene okubazuukusa obwongo Chia seed oil mulungi nnyo era mumunoonye mumugule mumukozese ajja kuba ng'abayamba obusigo bwennyini obwa Chia seed nabwo bulungi ng'obukozi obulidde wabula njagala mbategeeza abantu mu ndya yaabwe nti bwetaaga nnyo obunnyike okumala essaawa ezitasukka ezitakka wansi wa saawa ssatu. Wetaaga okunnyika. Ye point enkulu ng'obukozesa. Ate osobola okubukola ki? Okubeera nti oluvannyuma lw'essaawa ssatu. Tobujyamu. Ekyo kiwanyise mu nzi giwanyiseemu. Kankwe for example nti ojja kukozesa ekijiko kimu ekine ekya grams 10. Uchiteke mu Chia seed uchiteke mu mazi agenkanankana tampeko 500 ml 5 onyike abamba binyike ebini kubalwa gulo tekina buzibu bonna uchinyike nenga kasazi oyita wesawe satu tandi ku kunywa na maziga ku bonna gonna oyina kyoyamba mu kukendeza obunene rather osala nnyo weiti ng'okozesezza amazzi ago kubanga gagenda ne gajjula ne gakulimiti ng'okwagala okulya ebintu ebirala mu ngeri eyo oba okozesa osobola byolya nolwekyo Chia seed oil, Chia seeds olwezi mbadde njogerako naye Chia seed oil ye mukozese mu bino Chia seed oil mulungi nnyo mu kujjanjaba omutima endwadde ez'omutima omutima gwe ebintu ebisingira ddala okujjanya omutima mwe muli omega 3 ate mwe muli potassium. Potassium mungi mu omega 3 mu Chia seed. Chia seed oil alimu omega 3 alimu ne potassium alimu magnesium alimu zinc naye bwe kituuka ku kigambo ky'omutima awo buli lw'okozesa Chia seed oil oba oyambye nnyo. Waliwo abalina omutima ogu tetwogera pulse rate ngeri waggulu abantu bulijjo bwe baba bagenda obakchekinga batera nnyo okussa essira ku bintu bino bibiri byokka figa eyo bw'oziraba ezo ziri figa bbiri ze batera okussaako essira gye tuyita systolic ne diastolic ezo eziri baga nti eri ku 12 ku 8 owulira ssebo
ne wansi wano batera okuwandika wako kusatu wawo akogera ku pulse rate emirundi omutima jigukuba mudakiika emu kati jandibadde emirundi nsanvu mu ebiri ekyo kyekiri ideal kali tugambe kyobutakisanga mangu naye bugattako munana obwajjoko munana still obeera oli mu range entuufu naye buli lwosukkaawo oba okukka wansi ate omutima oluguba gugenze nga ekyo kibi nnyo rate bw'ebeera wansi ate bwe kigenda waggulu ennyo nakyo kibi nnyo kya bulabe ebyo bantu bosanga nga omutima bigukubyobwire nga yadde agenze mu nnimiro ate yakoze eki eyokutukiddiyo abadde atuddeawo mu ntebe ntini omwana amukanze waliwo abantu abakangibwa waliwo omuntu omu bamunyumizaako nti yagenda okugamba nti banne mujje nyina omwana aleeta omunnewe gwe bagenda okubeera ebbanga lyonna oli yassebo yali mulenzi bwe yagenda okuleeta yaleeta mulenzi munne omusajja omuzadde omuzeeyi omutima negukuba negukuba ligwagaana palisireti teyamukkiriza kudda naayitirayo n'agenda mukuume omutima gwaffe tukukuume nga gulina omega 3 ate eri plant based ennungi eya Chia seed oil nolwekyo njagala nnyo abantu bakozese Chia seed oil mu ngeri ennungi mulungi nnyo ku bintu ebirala kati nga tujjeeko omutima n'obwongo mulungi nnyo mu kujjanjaba of course bwe twogera ku bwongo tujjanjaba endwadde nga ezoku ekigambo tukozesa ekigambo kuwutta oba okozeseza kigambo kinene nnyo kizito naye nga waliwo abalina obwongo obw'ekika ekyo nti bugaanidde akutawanye nkya neggulo bye mwayogedde byaddamu abanga akubuulira ekipya yeerabira n'abantu alaba abaana abazzukulu tugabe wabanga akuze nnyo abazzukulu asobola bawula nti ono yegundi ono yegundi buli dakiika abamubuuza erinnya kazi gwani kati n'ebyo ebyo obulwadde obwo obwa Alzheimer's disease bwe bulaga nti n'omuntu awuse oba dimensia butukira ddala ku kuba nti obwongo bugize naye bw'obanga okumye omutima gwo ng'oguwa ebintu bino obwongo bwonga obuwa ebintu bino oba oyambira ddala abantu okuba nti bakulabula omwina obwongo n'omutima byombi ebyo ng'obuyambye bulungi nnyo okuba nti bikola bulungi nnyo mulungi nnyo Chia seed mu kwongera ku bintu bye tuyita immune boosters olw'ebirungo ebyo byonabyona byenkugambye byayina abasirikale baffe buli kaseera okuba nti no balina amaanyi amalungi agalwanyisa endwadde Chia seed oil mulungi mu joint pain endwadde ez'omunyingo ate mulungi bambi mu kigambo kya diabetes abalwadde obulwadde bwa sukaali mulungi nnyo mu kucontrolinga levels ya sukaali okuba nno sukaali tagenda tapaaluuka talinnya nnyo owidde ssebo n'olwekyo ebyo byebimu ku bintu ebirungi ebiri mu Chia seed oil kati bwe tumuzza ku saidi endala Chia seed oil ng'oggyeko okumukozesa bw'oti mu kumunywa ate nga bannange olw'okuba nti mwamaanyi nnyo njagalako tukogereko dosage yandibadde nti onywa akajiiko kamu mu ssaawa 24 kamwe kati aka 5 mils kwegamba keka teaspoon ke twakozesanga edda nti onywa ka teaspoon kamu kote kamu nedda okanywa ku empty stomach ka plain nga bwe kali ku oil gwe tuliko kati gwe tuliko nti teeka akajiiko kamu wa Chia seed oil ku kajiiko kana akatono kamu ng'olubuto teruliimu kintu twagala nnyo nga wakazuukuka essebo kakolera ddala bulungi nnyo olunaku lwonna era ojja kaddamu nkeera ku bino byonna byetwogerako ebyo ebiri munda naye ate ku ngulu Chia seed oil muyitirivu ku lususu ayamba olususu okubeera nti nno ajjamu bano banyina olususu lutera okusiiwuuka waliwo bantu abacomplaininga nti mugira bwe nti nsiiwuuka n'obutimba liko obunagani obwo lusiiwuuka ne luvaako bwalutakula luliko ne line line ezigirazigira bweziti kati mulungi nnyo ne fine lines ezi nezitera okubeera abantu nga bagenzi bakula munne bagita mitaafu waliwo egyo fine lines bwezirya awo bwezityo tanenkanya
agenda zijja ku kasitoba nga omukozesa. Era enkozesa yeyawe yandibadde nga omukozesa nga wakamala okunaaba. Buli lw'omala okunaaba bw'otyo oba oyiyeko shawa oba okozeseza amazzi kunaaba bulungi nnyo, kozesa teekako mangu ako kagundi ako kaplaying. Of course weesimule okale naye ate okakozese awo mangu nnyo. Kajja kuyingira bulungi mu lususu ate kaluyambe okubeera nga luli nga lukipinga nga kugamba lulabika bulungi owulidde ssebo. Kali anti-inflammatory tekakkiriza bintu kuba nti nno bizimba obuzimba obukabujjawo ko kakuyamba buyambi olususu luno okululeega obulungi naye tekakkiriza kuba nti nno ofuna obuzimbu. Nolwekyo kalongoosa dda olususu ne lubeera mu ngeri ennungi. Bakakozesa bulungi nnyo mu nviiri era bagigamba abali mu business ey'enviiri kayamba enviiri zino obutakutuka okugoba situka atera okubeera mu nviiri n'okuyamba enviiri okuba nti nno zibeera bulungi nnyo. Nolwekyo chia seed oil bw'oba omusanze mugule era obenga omukozesa.